ebibiina bingi ebyabayimbi eri waliwo ekyaba superstar ekyabawo byonna tolimu kinsi omuntu oba gwe toli muyimbi wa Uganda ekibuuzo ekyo kisanyusiza nnyo balaba bange nsoma nze mutandika mu music taata alubugonkana nnyo ati amutu yanyanye ku mukono gwange teri kibiina kuwa ebyo byoyatudde kyali kibudde nekigamba kigenda kuyambakana akasoka kano okutuusa eddoboozi eri abantu obanga obuyambi bwali butuuse nsaabufunanzenanzo means where I'm coming from the ground one kutoba n'abantu why would I look for them now and so on why njaga tube infant kutobewa amazima eri eggwanga bino ebibiina bigana ebiteka amanya mpolisi z'abantu polisi zaabwe they do not even interaction to one being artist. You get so the sina or psychopsis waba and wow somebody yokulimbira yamulimba abantu abirema abantu nga balimba abantu zendaga nye chiko chitu chiga mu mtu mimbi agena genda ayambiwe bambi chitoto che chitu that is a person akasaja akasoka kwa kulimba nango rwaso go gunsinge uma yali yonge ka promote no it is this boy who has been man trying in his way ntusizan so I want to be authentic and anze one wendi mutuganira kansikala nga ntoba ground UPRS yavudde ne gamanti abayimbi mujje mwe wandisi UPRS ekolo kinge sente za soma jamu la banga yali la okusima kasomu la bayi ngoma ya chama sima cha limi limi mutadde.